mwe nsaba okubabuuza ani yabagamba nti omuntu bwakuvuma nti oli mubi kikuwaliriza okukwata mu kizigo. Mukimanyi bulungi nti ebyo ebizigo biba kaddiya. Ebizigo bigenda ne bibasika embaababa muno zonna ne zeereega. Ne bibanywa mwennene muba mu butuufu teri muntu wa kizigo gw'otunulako ng'olaba nti alabika bulungi nnyo omwegombe. Bonna bisikini ne bibeera nga bitanga lijja nga mulinganga binnamagoye ne namagoye beebasinga okulabika obulungi. Muba mufaaki baddiya mwe busikini nga buno n'ojjira ku nnakyokkalayo ate ne muteeka mu firuta ekinnuma. Muteeka mu firuta kwegamba mwenna mwenna nga temutegeerekeka. Mugaseeko ekizigo n'ogatako ne firuta kwegamba nga omuntu atya n'okukutunulako nga wenna olinganga kyenyinyaze. Temwegomba zino zisikini zaffe ogiraba. N'osembeza kamera bw'oti ng'oli ku nnakyo. N'omuntu n'alaba embalaba ekuli ku ffeesi ndowooza ka sikini mukalaba. Naye mmwe mwenna mulinga binnamagoye tosobola nakwetunuzaamu ffisimu bw'oti. N'osembeza sikini yo bw'oti naawe kennyini oba weetya.